Sibabuuzizaako, naye nga nsuubira Allah Mukama Katonda batukumidde bulungi, era mwenna mwenna tubaagala nnyo. Lwaki ndese statement eyo? Nalaba nga omusajja gwe bayita Muhammad Nsereko, nga musajja wakabi nnyo, nvubuka chap chap, naye ate singa kirabika abantu abamu, singa National Platform eba teriiwo, tebagenda kufuna kyakwogera. Tebagenda kufuna, tebalowooza kugamba nop, kugamba wemulisa bweti wafune ekyokwogera. Ate batandika okwafe netugezaako okubayambako nti owaayo mukoze bubi, we guide them. Fati oluyimba lwa His Excellence wagamba nti no, fe tukola tutya? Okay, bo batambuza bigere, fe tuli ku misinde, things of that kind oba. Kakati n'olwensonga eyo neebuuza, Muhammadi Nsereko afaaki n'ensi? Yagambye mbu kakati mukyengenda okukola, ŋŋenda kubeetonza mu abantu platform. Kunze lwaki mbavunaana olw'okuta obutambi bw'omugenzi ng'ali bwereere? Neŋŋamba e kaakati obulamu bw'omuntu businga obutambi, obutambi businga obulamu bw'omuntu. Lwaki yavunaana abaamusiba ne bamubonyabonya, kati ate amaze kufa? Kwegamba neewuunya weŋŋamba eddowaayi gye ensonga eno gyogerako ki? Ebimererezo bimanyi? Ebyokumazzi? Olaba bw'osiga ebijanjaalo, bwe bikula, bw'oba otuusizza okubikuulamu, bisuula ensigo. Ensigo eyo gye busuula etera okumera oluusi nayo n'evaamu ebijanjaalo ebirala, ebyo bye tuyita ebimererezi. Kaabe muwogo, kaabe lumonde. Ebiseera ebisinga ebintu bingi ebisimbibwa ebibeerako ebimererezi, kubanga ebiba bisimbulizibwa oba ebiba bikuulibwayo, bwe biba bituuse okuyungizibwa, bisuula ensigo. Kati ensigo eyo gye tuyita ebimererezi. Ebimererezi esobola okubeera emmere mu biseera by'ekyeya, era kizibu okukitegeera nti bino bimererezi mu biseera by'ekyeya. Enjala singa emala okugwa, odduka onoonya bimererezi, era bw'obijja mu nnimiro n'obiteeka mu ntamu, ebeera efuuse mmere. Naye singa ofuna emmere entuufu, tewali addamu kuteeka attention ku bimererezi. Waliwo akaseera Bannayuganda we twali mu njala y'ebyobufuzi, lwakuba tetwamanya nti tuli mu njala. Oba okategeera bulungi nga bwe nkugambye nti ebimererezi, ng'enjala ekuluma, osobola obutakimanya nti bino bimererezi, ogiyite ki? Mmere. Kakati akaseera k'enjala y'ebyobufuzi, waliwo bannabyabufuzi baali bangi abaatuwoomeranga lwakuba nti tetwayina mmere. Mu bo nga mwalimu ba Muhammadi Nsereko, nga mwalimu ba Bamunyagwa n'abalala bangi nnyo be twali tulowooza nti ate essuubi ly'okununula bannaki. Kaakati Kyagulanyi amala kujja, ne tuva mu kiseera ky'ekyeya ne tujjukira nti bulijjo tulya bimererezi. Oh, eno bulijjo tetuli mu kulya mmere, bulijjo bituwoomera lwakubanga tewaliiwo bantu batuufu. Era y'ensonga lwaki abantu abatuufu we baatuuse, olw'okuba kyo kyategedde nti kimererezi, kyamanyiddewo nti kigenda kusuulibwawo, kirina okunyiigira emmere entuufu mangu mangu, kibagambe nti eyo erimu obutwa. Tubaddewo ebbanga ddene nga mbaliisa, naye olw'okuba mufunye emmere, kaakati muli mu kunsuulawo eyo erimu obutwa. Wano ekiri mu kkaayanya Nsereko kwe kuzuula nti kimererezi, ate nga ye alowooza nti mmere eriibwa. Naye abantu oluvannyuma lw'okufuna emmere entuufu erina okuliibwa, ne basuula ebimererezi. Ebimererezi buli kimu gye kiri, kiri mu kuyomba. Naye Muhammadi Nsereko, singa olisangayo bakubira omubbi mu butuufu abbi, n'olabawo omusaala ennyo mu kugamba bamuleke, mumuteekeko nnyo amaaso, akyayinza okuba ng'azibiikiriza mukwano gwe nga y'omu ku babadde babba ekyalo. Kaakati ne Muhammadi Nsereko mu kaseera kano Nga tunoonya obwenkanya bwa Muhammadi Ssegirinya, nga twagala okubuulira ensi Ssegirinya kye yaleka atugambye ekyamuviirako okufa, bw'ajja ne yeekiika amazima okuyitawo, amazima okuyitawo, abanga atutegeezaako nti y'omu ku baali mu lukwe olwayokya omugenzi, gw'ate mu kaseera kano yaalibadde yeekeka ki era yaalibadde anyiigira ki nga tuggyeeyo obutambi bw'omugenzi okumanyisa ensi nti bannange bino bye bigenda mu maaso mu Uganda. Essaawa eno ekibuuzo tekyalibadde ani yatadde obutambi, wabula kyalibadde nti ani yatuusa ani yatuusa omusajja waffe ku bino bye tulaba mu butambi. Ekibuuzo tekyalibadde lwaki bwateereddwa, ekibuuzo kyalibadde ani yamwokya. Bw'aba nga Ssegirinya Muhammadi netiwaaka munsonyiweko netiwaaka ebambi enkyankalanyizaamu, bw'aba nga Ssegirinya Muhammadi abadde mukwano gwa Nsereko, bwe baba nga Ssegirinya Muhammadi babadde balinnya mu kimu n'Ensereko, Nsereko mu kaseera kano yaalibadde abali emabega w'okumanyisa ensi nti Ssegirinya Muhammadi yakolebwako kino na kino, era yaalibadde sapootiivu gye bali okulaba nga muganda we gyali mu ntaana afuna obwenkanya, so teyaalibadde against kubafulumizza obutambi nga yeerimbika mu kitiibwa ky'omugenzi. Tewaliiyo mufu ayina kitiibwa, omulamu y'abeera n'ekitiibwa, kuba singa nkubuuza nti nkutte nkutikkira obwa pulofeesa, osobola okukkiriza oba osigalirayo mu bwakisaati bwo? Then lwaki Muhammad Nsereko ayagala okuwa omubiri gw'omugenzi ekitiibwa ng'obulamu bwe teyabuwa kitiibwa, oba nga tawadde bulamu bwe kitiibwa era akkirizza busaatuukirwemu? Omuntu yenna abadde ayagala Muhammad Ssegirinya, era omuntu yenna ayagaliza Muhammad Ssegirinya, essaawa eno obwanga bwe bwalibadde lwaki yayokebwa, baani abaamwokya, so si lwaki baatadde obutambi, baani abaabutadde, kubanga obutambi obwateereddwa ndabirwamu. Endabirwamu bw'ogitunulamu n'ekulaga nti olina eminyira, toyasa njasi, oba n'ekulaga akajonjo mu maaso, ekyo ky'oba oli kyebeera ekulaze. Kakati obutambi bwe mwalabye, ekyo Ssegirinya kyabadde, ekyo kye kyamukolebwako. Kakati nga ggwe yaalibadde yeesisiwala ne yeebuuza baani abaakola kino, obuuza baani abaakoze kino okututegeeza ekitwesisiwazza. Lwaki oyagala okukyawa abaatadde obutambi? Singa Muhammad Nsereko omuntu akutuuza ku mmeeza n'akubuuza nti lwaki oyagala okukyawa abaatadde obutambi, ogenda kugamba nti tebawadde kitiibwa bitundu bya kyama eby'omugenzi, kyokka ng'ate waliwo abaazannyira mu bitundu by'omugenzi eby'ekyama, waliwo abaazannyira mu bulamu bw'omugenzi. Abo obejjeerezza, oyagala kubuza kifaananyi nti mu butuufu omuntu yatulugunyizibwa, era okutulugunyizibwa kwe kwe kwamuviiriddeko okufa. Nsereko Muhammad, saagala weefuule musiru nnyo, kubanga tulabye obutambi ffenna obwesisiwaza naye ate nga buyina solution. Waliwo omwana eyakubibwa gye buvuddeko awusigaalo kaali katambi, nga n'ensi ez'obuvunaanyizibwa nga ne Uganda mweri mwana wattu, lwakuba kamera zaffe tezikola, batega kamera buli wamu, ekikolebwa mu maaso mu ggwanga bigende mu maaso n'okulabibwa. Kakati ate ggwe oli mu kulwanyisa kamera eyakwata ebitundu by'ekyama eby'omuntu, tubiraga ensi tufune we tutandikira mu Uganda empya okuvunaana, kubanga n'abayokya Ssegirinya singa obadde wa mazima nnyo waali batubuuzizza ne tutandikirawo okubanoonyerezaako emisango gyaffe ne tugitwala mu kkooti y'ensi yonna. Olaba singa obeera ogenze mu kkooti yonna keebeere ya Uganda, naye ng'omusango gw'ovunaana mukyala wo kwokya busajja, ate omulamuzi olina omukakasa nti wayokyebwa obuki obusajja ebisukka ku mpapula za poliisi oba ebisukka ku mpapula ez'omusawo wa poliisi. Bwe kiba ng'agenze mu kkooti nga mukyala we yamwokyezza obusajja, alina okulaga ow'ekitiibwa omulamuzi lwaki omukyala oyo alina okusingisibwa omusango. Ate Muhammad Ssegirinya MP eyayokyebwa nga baatuuka okuteeka oluwagi olwokya n'akamba akookya mu sigiri nga babiyisa ku busajja bwe ne bamukuba empisa enkambwe mu busajja bwe. Nze nandirowoozezza nti buli omu yalibadde akaaba olw'ebiwundu bye yalabye ne yeesisiwala, naye nga yeesisiwala ku kintu kimu, si lwa kufa kwa Ssegirinya, naye yawulira atya nga bamutulugunya mu kaseera ako? Bulumi ki bwe yayitamu Ssegirinya nga bamutulugunya mu kaseera ako? Ssegirinya yalaajana ani, linnya ki nga bamutulugunya mu kaseera ako? Nze singa nsanga omuntu attiddwa ng'oba ekiwuduwudu bakyawudde ku mutwe gwe, mba sikaabira bino bye ndabye, naye nkaaba kimu: yawulidde atya nga bamumiza omusu? Bulumi ki bwe yayiseemu nga bamumiza omusu? Bukedde TV ejja etulaga ebintu eby'enjawulo. Waliwo akatambi akaatukaabya amaziga mu mwaka gwa 2014, nkakasa bangi mwakalabako, aka hawusigaalo eyatulugunya omwana ewaka. Era amawulire ago we baali bagasoma bagamba, ow'emmeeme ennafu sooka odde ebbali, ow'emmeeme ennafu tosembera, kubanga kano akatambi ke tugenda okubalaga kakaabya. Nti weewaawo kaali kakaabya, weewaawo kaali keesittaza, naye ate mwalimu solution ey'okulwanyisa baawusigaala okutulugunya abaana. Era okuva ku lunaku olwo akatambi ako lwe kaasaasaanira ensi, wadde nga kaali keesisiwaza, baawusigaalo baakendeeza okutulugunya ku baana. Jojjuzi tugenze okuddamu okulaba hawusigaala atulugunya omwana nga kiyiseeko akabanga, era ow'ekitiibwa omulamuzi yamusibye emyaka 40. Emyaka 40 gino egyasibiddwa hawusigaalo gigenda kutereeza bahawusigaalo bonna, oba osanga kuba baakitegedde nti bakama baabwe basobola okubatega kamera, ate omusango ogulimu okutuula ku mwana, okutulugunya omwana n'okukola ebikyamu ku mwana guliko penalty yakusibwa emyaka 40. Kakati gwegwe omugaso gwa kamera. Seggirinya yakolebwa kamera, era obwenkanya bwa Seggirinya tulina bunoonya mu kamera. Eyatulugunya Seggirinya tetusobola kutandikirawo ne tumunoonya bamusibe emyaka 40? Oba bwe tuba tumuzudde, tetusobola kulaga butambi obwo, omuntu eyatulugunya Seggirinya ne bamusiba emyaka 40? Ovunaana ffe abatadde obutambi bwa Seggirinya, oba tuvunaana Dokita Nico abeera e Netherlands eyatadde obutambi bwa Seggirinya, ng'era ne looya wa Seggirinya bamaze kukkaanya nti obwo obutambi buteebwe Lord Mayor Erias Lukwago. Kakati Lord Mayor Erias Lukwago nga yabadde looya w'omugenzi, bw'anaaba apiikinze interest ku gavumenti okutulugunya Seggirinya, oba osanga oba obujulizi asobola obutandikirako. Tubadde nga tuloopa n'ebitatukwatako, n'osanga omuntu ng'akuba omwana n'otambuza, n'osanga omusirikale ng'akuba omuntu n'otambuza. Kakati ate omusota guli waffe mu ntamu olunaku olwaleero, oyagala tukole tutya? Tuguleke? Kiri waffe. Tukaabira ababikire bulijjo ebbanga ddene, leero tetugenda kukaabira mubikire, wabula kiri waffe mu nnyumba mwennyini. Oyagala tusirike, gavumenti ya Museveni esigale ng'etta abantu, gavumenti ya Museveni esigale ng'erumya abantu, nga nammwe abaali givunaanye muvunaana baganda bammwe? Kyannaku nnyo nti buli muntu afa ewaffe e Buganda bafunawo be basongamu olugalo okuggyawo obuvunaanyizibwa ku gavumenti nti yesse omuntu oli, kubanga essaawa eno twalibadde ku ki ekisse Seggirinya, so si byakoleddwa mu lumbe lwa Seggirinya. Seggirinya yafudde, Seggirinya tagenda kumera. Seggirinya yakoze eki? Yagenze. Kakati ebikulu si engeri gye twamusiibuddemu, oba mu bitiibwa oba mu biki. Mwalabye kabbuli mwe yagenze, lwakuba ate ye Empuuga yabadde amusibidde gye yabadde amusimidde nga nsemintinge. Wabitegedde? Mpuuga ye entaana gye yabadde asimye yabadde nsemintinge. Kakati mwalabye Seggirinya we yagenze n'akadongo mwe yagenze, ebitiibwa byasigadde ku nsi. Kati tulina kunoonya bwenkanya ku baani abaatutte obulamu bwa Seggirinya. Era today's question teyalibadde lwaki mwatadde obutambi, yalibadde lwaki yayokebwa. Today's question teyalibadde baani abaatadde obutambi, today's question yalibadde baani abaayokya Ssegirinya. Kakati bw'onyiigira abaayokya Ssegirinya nga bali mu kulabisa abaayokya Ssegirinya, obanga atugamba nti naye waliko ku baayokya Ssegirinya, okukulira ki? Ki ky'oyagala tukweke ensi? Era otunyiigira lwakuba byakwesittazza oba otunyiigira lwakuba twabitadde? Bw'oba otunyiigira lwakuba twakwesittazza, naffe kye twabadde tutagetinga bikwesittaze, kubanga naffe byatwesittaza ne nannyini byo byamwesittaza, era n'ayagala tubiwe abantu ng'amaze okugenda ng'akimanyi bijja kubeesittaza. Naye lwakiri okwesittala ng'okwo kukome ku bitundu bya kyama bya Ssegirinya, abalala muleme okuddamu okubatunako nga mubeesittaza. Okutulugunya kittamaka g'abasajja n'okwokya n'ekijjamu enjala, mbadde njagala bikome ku Ssegirinya, tewabaako omuntu omulala atwesittaza. Tulage ensi ekituufu nti bano abasajja bye bino bye bakolera abantu mu zi warehouse. Olaba Ssegirinya ow'ensi yonna, Ssegirinya MP, Ssegirinya abadde asibiddwa mu kkomera atulugunyizibwa bw'ati. Teebereza abasibe abatali mu mateeka ga kubeera basibe, ki ekibakolebwako? Ssegirinya yakimanya abasajja abasiraamu, kuba yakimanya tali yekka, bangi abakoleddwako ebintu ebyo. Abasajja abasiraamu babassa amaka, abasajja abasiraamu babassa amaka, abasajja abasiraamu babatulugunyizza. Waakiri bikome ku Ssegirinya. Era yalowooza lwaki baamwokya bitundu bya kyama, mbu byebizibu eby'okulaga abantu, mbu oba oswala. Era Ssegirinya muzira nnyo okweyambulira basajja banne ne bamukuba ebifaananyi n'abawa n'olukusa nti mubirage ensi nga abasajja bamaze okunzita. Ayagala bikome ku ye oba yayagala bikome ku ye, kubanga abasajja bangi babatta amaka, basajja bangi babatulugunya amaka, bwe bavayo ne boogerako abo bennyini ne bagamba mboozi za byabufuzi. Ojjukira Nabbanja ng'ayogera nti, I mean, Wangadi ono omukyala w'endali owa human rights, ye kennyini omukyala oyo yavaayo n'akola statement gye buvuddeko n'agamba nti aba NUP beeyokya, bakola makeup afaanana ebiwundu. Seggirinya yayagala okulaga ensi nti bannanga ono si makeup, bino ebintu bya ddala, si firimu, eno reality. Makeup waaba akozesebwa bazannyi ba firimu, nga ba NUP bakozesa makeup, firimu kyeno etwalira ddala obulamu bw'abantu ne batadda. Ffe tulaba ba Schwarzenegger nga bafa mu firimu, simanyanga ba Jason Statham nga bafa mu firimu, naye era mu buntu mwabatambuddeko mumala ne muddamu ne mubasa. Sorry, fe abatambuddeko tumala ne tuddamu ne tubakola ki okujja nti kiri yali firimu, naye firimu kyeno etwalira ddala obulamu bw'abantu, kuba omukyala yatugamba nti oyo makeup. For me, nze ndi mu production eyo eya movie, nso gibaamu ng'omutendesi, ng'omuteesiteesi, nga producer, naye makeup oyo tumukozesa nnyo. Kitegeeza bano aba NUP bwe baba bakozesa makeup bali mu kuzannya firimu. Firimu kyeyo etwalira ddala abantu obutadda. Firimu kyeyettira ddala. Firimu kyeyo nga togenda kuddamu kulabika. Kakati ne tujja tulwanyisa ekyo n'ogamba nti mwatulaze ebifaananyi bya neesisiwazza. Ebifaananyi ebyo ebyakwesisiwazza, essaawa eno waalibadde tonyiigira bantu babitadde, gwe kukuleetera kwesisiwala, kubeera omugenzi yayagala bikwesisiwaze, then otakinge action bikome ku ye. Naye obusungu obutadde ku baabitadde, obujje ku baabimutuusaako. Tugambe nti ye ggwe omu ku baabimutuusaako, ye ggwe omu ku baamutta, oba ye ggwe omu ku baamwokya? Otya ki? Lwaki odduka nga tewali akugoba? Era obusungu obwakuleese n'okukola zi TikTok live, lwaki totukolerayo ku ya Museveni eyatulugunya omwana w'omukazi? Tubadde tusaba mwami Nsereko Otukolereyo ku ya Museveni eyatulugunya omwana w'omukazi. Sente mmwe zigenda bakomyangawa? Bwe bamala okutta baganda bammwe ne babuza emboozi y'okuttibwa kwa baganda bammwe ne batandika obbeesonzaamu ennwe. Emboozi neeba nga tekyali gundi yasse muganda waffe, emboozi neefuuka gundi yakoze akavuyo mu kufa kwa muganda waffe oba mu kuziika kwa muganda waffe. Okitegeera muganda wange? Bikabya ennaku. Kyannaku nnyo era kya buswavu nti abasajja ate ye oba osanga be yali abaliddeko ate be bamu kuba mulyamu olukwe. Era ye bw'aba agamba nti mukwano gwe ng'alina ne audio z'ayina ng'atiisiza n'okutiisa abantu nti ŋŋenda kuzita, asooke yeebuze lwaki mukwano gwe teyasobola kumulaga ebyo n'abiraga ffe. Yali amanyi ye mukwano gwe nti amwerippako bwerippi, ayagala kuzannyisa bulamu bwe bya bufuzi. Yakimanya nti Nsereko Muhammad ayagala kuzannyisa bulamu bwe bya bufuzi. Kyova olaba essaawa eno obuvunaanyizibwa oba ye kyalaba mu kwogera mu bulamu bwa Ssegirinya byakoleddwa mu kufa, so si ebyakolebwa ku Ssegirinya mu bulamu. Nsereko Muhammad looyo omutendeke essaawa eno eyalibadde afayiringa omusango okuguteekayo mu kkooti nti baatulugunya, gavumenti yatulugunya muganda wange. Omusango gwali mu kufayiringa gwaba atadde bitundu bya kyama mu byabadde tebyetaagisa kuyita ku mpewo, byesittaza. Tukimanye era si ggwe atusinga okukimanya ndi byabadde tebyetaagisa kuyita ku mpewo, byesittaza. Naye y'ensonga lwaki naffe twabiyisizzaako bikwesittaze nga ggwe era oyo omutendeke obeeko ky'okolawo okulaba nga bikoma ku Ssegirinya. Ssegirinya yasazeewo abeere billboard y'okutulugunyizibwa. Ssegirinya yasazeewo abeere akalango k'abasajja abatulugunyiziddwa oba okulaga ensi nti okutulugunya mu Uganda gyekuli. Bintu bingi ebikolebwa mu Uganda bwe bimala okukolebwa ababikoze bwe tujja okwemulugunya ne bagamba nti abo bali mu katemba. Kakati abasajja bangi bavuddeyo nga balaajana ku maka gaabwe agattiddwa ku ntulugunya gye babatulugunya n'abamu nga babasalako obusajja, naye nga bano bagamba balimba lwa nsonga bakimanyi nti ggwe tosobola kweyambula oba n'ebifaananyi by'obusajja tebisobola kuyita ku mawulire. Twabireese, twabireese. Mumanye abantu abatuufu be mubaddenga mulowooza ebbanga lyonna nti alternative we oba bwe busizo. Njagala okukutegeezaako nti gavumenti bw'ebeera luggi na ddinisa, opposition ke kamooli. Opposition is an alternative way, obusizo. Okitegeera? Obusizo bano bwe baali obusizo bwammwe, bano kwe mwali mubalidde, bano kwe mwali musibidde, bano kwe mwali mutambulidde. Era bantu bangi baafanga abasajja abo ne bajja ne bakaaba. Bino by'olaba bye bavaayo kakati ne boogera ku ngulu okutulaga obukyayi, naddala nga bannaffe bafudde, byabalinga ku mutima. Lwakuba ebiseera biri nga bajja ne baziika ne bakaaba nnyo ne beeyama bamulekwa woowe woowe yaaye yaaye n'ebirala bingi ebikolebwawo mu kufiirwa. Kakati naye nga munda mu mitima gyabwe babeeranga basanyufu. Kakati essaawa eno mu kaseera kano munnange olubuto lw'obukyayi oba obukyayi obwali bwekweka olw'okuba nagge nti Bobi yajjanga kibuyaga okwerula oba yajjanga mukoka okwerula nti wano baziikawo mbwa si muntu. Ebbanga lyonna tubadde n'amalaalo g'embwa nga tetulina malaalo ga muntu. Kye kiseera mumanye abantu be mwali mutisse obuvunaanyizibwa mu kununula ensi yammwe. Bano be bantu be mwali muwadde obuvunaanyizibwa obw'okununula ensi yammwe, era be baba bagamba nti muli boozambi, be baba bagamba nti muli bakapere, be baba bagamba nti temumanyi bya bufuzi. Naye nange we mbabuuliza, ebyobufuzi kye ki? Kuba gye buvuddeko baatuvunaana n'okubyonoona. Byali byatereera ki ng'ate mmwe mwali mukyavuganya? Bwe biba nga twabyonoona, kaddeni mmwe mutubuulire ebyobufuzi kye ki? Ebyobufuzi bye biditamininga obulamu bwo n'obwange. Kakati ye ow'ettaayi ayagala akolenga decisions ever, naye ng'ate decisions z'akola ziwunzika tezikosa baana be. Baaba abamu balina insurance card ne famire zaabwe basobola okujjanjabibwa ne ba Bulaaya. Abaana baabwe tebasomera mu UPE, bo sukaali tebagulira mu kiro, kyova olaba kiro ya sukaali ne bwerinnya tebasumbuka. Neera omu yagamba nti nze sigula kiro, ngula kasawo. Kakati ye bwaba Museveni alinnyisizza kiro, bizibu bye. Kakati ba decision maker, decisions ze bakola tezifevaringa ffe, zinyigiriza ffe. Wabula ate ffe abanyigirizibwa decisions ze babeera bakoze tebatuwa mwagaanya yadde omukisa okubaako kye tuyisaawo oba okubaako kye twemulugunyaako. Gye buvuddeko Little Man yagenda n'akola statement ku kitebe kya National Unity Platform n'agamba omwana abooga, omwana abooga, mukkirize nti twababooga, tuli mu kaseera ak'okubooga. Ebiseera ebisinga bw'oba oyagala okukyusa sisitimu, si sisitimu yokka y'ebeera ey'obulabe, wabula ne mubakyusa sisitimu mubeeramu ab'obulabe. Kati ne mubakyusa, munsonyiweko network oluusi ekyagalamu, abakyusa sisitimu nabo mubaamu ab'obulabe nga mulina okubaggyamu. Olaba gavumenti bw'ebeegwa erina okuggwa n'opposition, singa opposition eyo si yeeba egijjeeko. Yes, gavumenti egwa n'opposition yaayo, era yensonga lwaki gavumenti ya Museveni eri mu kugwa ne face y'opposition eyali emanyidde okugivuganya. Era bano aba opposition obusungu bwe batulinako, baali tebaagala gavumenti egwe, kubanga gavumenti baafuganga bameka? Kakati gavumenti oluvannyuma lw'okugwa nga si be bagisudde, automatically baalina okugwa babiri. Waalingawo omusajja bamuyitanga Ssemwogerere, nga opposition ya Dr Apollo Milton Obote, baagwa babiri. Opposition egwa ne gavumenti. Kakati gavumenti eno bw'eba egudde, baate aba opposition baali baagala okusigalawo nga bakyali basseddugge. Kyali baddokka okubeerawo nga muli basseddugge, but the question is, are you updated? An iPhone erina sisitimu y'okwa-updatinga okusinziira ku tekinologiya n'ekiba kikyuseemu, yo esobola okwe-updatinga. Ekibuuzo kiri kimu, mwe aba opposition muli updated? Yensonga lwaki ebiseera ebisinga aba opposition bano baagala nnyo tukozese sisitimu yaabwe oba enkola yaabwe, wabula enkola yaabwe eri valid ku mulembe guno, kubanga bo bamanyi ekintu kimu: okuggyawo gavumenti kwekalakaasa. Bo bamanyi mu ntegeera yaabwe okusuula gavumenti kuvuga migaati. Oli n'akugamba nti yeekolera zze n'ayogera wano, oba Kyagulanyi agenze mu bazungu, ali mu katemba, nga ye yasindika emigaati, mbu ye yali serious. Emigaati ne bakuba ne tear gas, asindise emigaati agitwala Mulago, mbu ayagala kujjako Museveni. Lwaki tewagivuga ng'ogitwala ku State House? Lwaki tewagivuga ng'ogitwala Nakasero? Lwaki tewagivuga? Lwaki tewagivuga nga okitegeera ogitwala ewali obuyinza? Era bo abataali bannakatemba, for you, omuntu ali mu kusindika mugaati ati ogwo gusuule gavumenti. Ye mu Uganda ebisobola okusuula gavumenti mulimu omugaati. At least yogera kawunga nti kalinnya katya, yogera ekintu abantu kye balya buli luki buli lunaku, nga bwetaavu nga katala. Naye ojja otya nga weekalakaasisa mugaati nga waliwo omwana amala omwaka tagulya? Weekalakaasa biki? Si bwetaavu bwe. Naye bo bwe bawulira nti Sudaani gavumenti egudde mugaati, nga bajja e Uganda n'omugaati gwe guki? Gwe gumu. Noonyayo ekintu ekiri basic need. Ku bulamu bw'abantu bw'e Uganda ky'oba okozesa okwekalakaasa okusuula gavumenti, naye n'okwata ekigaali mbw'osindika migaati ng'era naawe obaliddeko okusuula gavumenti. Enkya bw'olemererwa n'ogaa nti ate abaddawo b'ozambe bannakatemba tebalina strategy. Bw'eba nga strategy y'okuggyako obuyinza n'ekubya ne Bannayuganda tear gas nga gyali migaati, awo Museveni atulemye. Bwe tubanga era ne mu bukodyo bwammwe bwe tulina okukoppa, tulina okopperamu ak'emigaati, awo Uganda ekoze eki? Ebalemye. Ne balowooza nti ba owninga Uganda, nti bafuganga ne Museveni afuga. Ensonga lwaki ŋŋambye nti balowooza nti ba owninga Uganda, Museveni alowooza ye nannyini Uganda, ate n'abaali ku opposition nga balowooza nti be bannannyini opposition. Then Munnayuganda ye yali asigaddewa? Era bwe kiba nga tuli ku mugendo ffenna gwa kuggyako Museveni, lwaki okujja kwaffe kwabasibye emitaafu? Lwaki okujja kwaffe kwabanyiiza nnyo? Kuba nze nandirowoozezza, bannaye mujja tusaasira olusi network etutimawa, nze nandirowoozezza nti singa ofuna akutikka kikwanguyira nnyo, oba singa ofuna akutikkula. Ebyobufuzi bino obiraba mu Uganda biringa nga misinde gyalire gino, emisinde egy'okugaba akati, dduka obeeko gw'okakwasa. Si baggala yakwasa Dr. Kiza Besigye akati, ne wajjirawo n'eŋŋombe egamba nti Haaji agambye tuwe Besigye akalulu. Ye Besigye atayagala kwendoosinga Uganda yagisuubulawa, era alowooza nti y'alina okubeerawo, era twesige ye yakolako nabo nti y'alina okubeerawo. N'abaamu ne bagamba nti ye yali owa opposition yekka omutuufu. Aba NRM tugambe nti Besigye yali pulojekiti yammwe, nga twabakubira pulojekiti yammwe, kubanga owa NRM otuuka otya okumanya obulungi bw'okuvuganya kwa Dokita Kiiza Besigye, ate n'ogamba ffe tuli boozambi, tetulina bye tusobola? Gweoyagala kulwanagana n'ab'amaanyi oba banafu? Eno gavumenti gwe mulimu gwammwe. Gavumenti eno bw'ebeera omulimu gwammwe, lwaki ate mwagala eyali serious okugibasuuza ne mukyawa abatali serious mu kugibasuuza? Emyaka 20 ng'avuga okugibasuuza, mutuwe ku byavaamu, then tumukubire engalo nti oli winner. Naye embu yeekalakaasanga bo point gye baleeta anti ye Dr. Kiiza Besigye yeekalakaasanga, yateekangawo embeera. Kyovola ne bamunyagwa baavuganga emigaati we yeekalakaasiza ttaka lyabwe. Mwe mwatandise ebyobusosoze mbu balubongoya tebalina kwesimbawo mu Buganda, bagende beesimbewo ewaabwe. Ye Besigye ewaabwe waali wateredde nnyo, erukungiri waaliyo enguudo ennungi ennyo, abaana bayo bwe baasomanga emirimu gyo gibanguyira, waliyo sukaali ow'olukumi erukungiri oba gye tumugula e Buganda ze bamugula erukungiri, ate nga erukungiri akyayinza okuba ow'ebbeeyi kubanga alina okuvaako transport amujja mu Busoga okumutwala erukungiri. Lwaki teyateekanga eyo okwekalakaasa? Lwaki yakuteekanga ku ttaka lyammwe okuli abaana bammwe, okuli baganda bammwe, okuli bakyala bammwe, okuli baani, nga ye mu Buganda kye yalinamu eky'obugagga kye yali nnyumba ye? Lwaki okwekalakasa akuteeka wammwe? Ye lwaki teyakutwalanga waabwe? Sigenda munenya nti yali mukyamu, naye Buganda yenjimu okusigako mu lulimi lw'ebyobufuzi. That's very true. Senga naye yali mulungi nnyo ng'alina amaanyi, lwaki teyagenda n'alima ewatannalima? Teri muntu ajja kuzannyira byabufuzi mu Buganda gambe nti w'amaanyi. Yo Buganda eva ebeera nteeketeeke, yo Buganda eva ebeera ready, naye atulage nti nateeka okwegugunga oba okwekalakaasa ewaffe erukungiri, nateeka okwegugunga oba okwekalakaasa ewaba Museveni erwakitula. Naye ojja wano mu Buganda w'ozannyira emizannyo gye tukuyita ow'amaanyi nti Dr. Kiiza Besigye yeekalakaasanga wano e Buganda. Wano e Buganda ewalina abantu abali idle, kubanga gwe onoonya nnamba, ewammwe bali mu nnimiro, wano gwe onoonya ki? Namba. Buganda yo yagimukadda nti ne woba otambula, owa booda akugoberya kasita awulira nti kujjako Museveni, n'owa booda akola ki? Akugoberera. Ekintu ky'okwekalakaasa kyekyangu ennyo buli munnabyabufuzi kyasobola okukola, era kyekyangu ennyo okulaga ensi nti omuntu ayagala kujjako gavumenti. Kubanga buli kwegugunga kukulaga nti gavumenti eri mu kugwa. Kyova olaba bannabyabufuzi abatali strategic, abatalina kye bazzaako, batera okwerimbika mu kwekalakaasa. Naye tewaliiyo kibi oba tewaliiyo kikosa gavumenti nga kugikuba mu ngeri y'omunda economical war. Era bw'osanga omuntu akuba gavumenti ng'agikuba economical war, omanya oyo ali serious mu kuggyako gavumenti, tali mu kubaasaamiriza. Kubanga bantu batono nnyo abasobola okukitegeera nti okwavuwaza gavumenti kisuula gavumenti. Kyokka ate nga bangi nnyo kaabe muwera ayonka abalowooza nti okusuula gavumenti kwekalakaasa. Ola okitegeera? So mwebaze nnyo Kyagulanyi ono okujja abalaze aba opposition n'ebyali ebisejja mu opposition. Muhammad Nsereko, bw'oba oyagala Ssegirinya ng'obulamu bwe obadde obuwa ekitiibwa era ng'abadde mukwano gwo, sooka obulamu bwe bw'oba owa ekitiibwa, so si bitundu bye bya kyama. Abatutte obulamu bwe obejjeerezza oli ku ffe abaatadde ebitundu bye ebyekyama, ate nga tuli ku oda ye nga ye yayagala kikomekkereze ku ye. Okay. Tweyanziza nnyo. Ekirala yemanyiza okulya emitwe gy'engege. Anyway, tugende ku mulala otajja tumalira nnyo budde. Kale munatusonyiwa ka eko ako kalimuko katonotono. Sooka mutingemuko side yo. Okay, sema. Okay. Kati n'olwensonga eyo ssebo tweyanza tweyanzeege ate okoze analysis ennungi nti Muhammad Nsereko ebintu ebyo bw'ogenda maaso n'okubikola olinga oli mu ekkobaani. So n'olwensonga eyo atuwuliriza naawe atulaba, Ssengejje olabe ekituufu kye kiriwa. Omugenzi atugamba mulaganga ensi kiki ekyanzita. Kaakati ebyamuddeko okufa ensi ebiraga, naye ono agamba lwaki mubiraga ensi? That's it. Mujajinge mutubuulire ekituufu kye kiriwa. Ekyokubiri ono Geno, omukyala mugenzi Ssegirinya oba Munyankole oba Munyarwanda, naye kati mukyala we oyo, mukyala w'omugenzi, akakiripu ako nja kusaba editor akajja kateeka mu programu eno ayise ekalabe. Yagambye akakati bba wange bwe yali agenda okufa yangamba bw'ati, ngeza mukwogera nga ye, nkwesize mu baana bange, nkwesize ne mu mirimu gyange, naye especially ne mu byobufuzi nkwesize nnyo. Kakati ky'ova olaba nange kakati ngenda kwesimbako. Neneebuuza yalyogererawa okufa kw'omusajja kubadde abrupt, naye neebuuza Geno nti omukyalo ono okwogerawo eno statement babala kaki? First of almost, Ssegirinya tabadde na mukyala. Njagala okutegeeza abantu mwenna nti Ssegirinya tabadde na mukyala. Ate musajja waawo abeera n'omukyala ng'ajjanjabwa nnyina. Tewaliiyo musajja alina mukyala ajjanjabwa nnyina. Ssegirinya tabadde na mukyala. Y'ensonga lwaki ajjanjabwa nnyina oba afudde ajjanjabwa nnyina. Mwe bannamwandu muli baawo abaagala okugobolola mu mugenzi gwe mutabeereddeewo nga lumubala embiriizi. Ani oyo yabakubidde essimu okujja okukaaba mu bungi mugende ne Wampuuga mutuuke n'okumwebaza mmwe abatajjanjabye? Nnamwandu yenna eyeebazizza Mpuuga waliyokko mu ddwaliro nga Mpuuga ajja? Ebyafa mu ddwaliro oli ku hiyase oba naawe oli ku palapase? Kubanga mu ddwaliro tewaliiyo. Nze saalaba ku mukazi wa Ssegirinya mu ddwaliro. Omusajja wokakasiza nti abadde muwuulu kwe kubanga ne mu ddwaliro abadde ajjanjabwa nnyina oba abadde ajjanjabibwa baganda be. Kakati omusajja abadde ajjanjabibwanga baganda be, kwoli ssebo, omusajja abadde ajjanjabibwanga baganda be, ate ojja otya nti yeggwe nnamwandu we? Twalina ngume, Twalaba omukyala eyali amujjanjaba ate nga naye yalina abazadde, yalina ne baganda be, era bwe yafa omukyala oyo ne tugamba nti oyo ye nnamwandu waani wa Martina Ngume. Naye obeera otya nnamwandu w'omugenzi nga tewajjanjaba ku bbaawo, ng'ebbanga bbaawo lye yabeera mu ddwaliro tetwakulabako? Bw'oba wajjawo, wajja ng'omuyise, era mwajjawo omukisa ogwogera ku busika bw'ekifo. Obudde obwo mwabujjawo ggwe yali omuzza obuzzi obwogera ku busika bw'ekifo, era n'alaba nti yeggwe asaanidde okumusikira. Naye ate era seewuunya nnyo, kubanga baatulaze n'emulekwa ow'emyezi 9, naye nga Ssegirinya yakoma okukombakka omuntamu nga tannayingira jjeera mu mwaka gwa 2021. Ssaawa eno baatulazeeyo bamulekwa abali mu pampa. In that baagalira ddala okurefutinga kiri nti Ssegirinya yatulugunyizibwa. Olaba bampuga bwe bali mu kuzannyira Museveni omuzannyo, olaba bampuga bwe bali mu kuzannyira Museveni empiki. Kakati ggwe oli mu kugamba ensi nti Ssegirinya yatulugunyizibwa, yali yattibwa amaka. Wano ggwe bakuteza omwana mbu wa myezi 11, naye nga Ssegirinya myezi 11, omwana aba wa myezi 11, gattako emyezi 11 olubuto gye, emyezi 9 olubuto gye lwamalamu, gy'emyezi emeka egyo? Gy'emyezi 11 gattako emyezi 9, emyezi 20, emyezi 20 emabega Ssegirinya abadde ku ndiri. Ssegirinya abadde teyeeyinza, era Ssegirinya tafunyeeko mukisa gubeera awo nti anyumirwemu, awulire ne ku feelings z'omukyala. Ssegirinya feelings z'abadde awulira zibadde za bulumi ze yasigaza, kubanga feelings z'omukwano baazimutta okuva lwe baamufuula endaawo. Ssegirinya abadde yakoma okuwulira ku feelings z'omukwano ndowooza mu mwaka gwa 2021. Ssegirinya feelings zazzeemu okuwulira zibadde za bulumi. Kakati bano abakyala abajja bakuzzaayo ku bali abaana be baleeta ab'emyezi 11 nti Ssegirinya teyatulugunyizibwa, bino bya bufuzi. Kyekimu era n'ensereko kyali mu kukola akaseera ak'olwaleero ng'atuvunaana okufulumya ebitundu bya Ssegirinya ebyekyama, alinga nga ye aconfessinga oba aconfirminga nti Ssegirinya teyayokyebwa, y'ensonga lwaki abadde n'omwana. Mwe muli mu kubunyisa mawulire ga buki ga bulimba. Ssegirinya tabadde na mukyala, era Ssegirinya talina nnamwandu. Singa waliwo omukyala, era omukyala oyo ye yali mujjanjabye. Omusajja yenna omukulu gw'olaba nga ajjanjabibwa nnyina, kabonero ak'essimbalaala nti talina mukyala. Essebo, waliwo omuwala gwe nalabye mbu muganda wa Ssegirinya, bamuyita Viola Namaganda. Ssebo, yatuyise n'abafuutu bigere. Ssebo, yatuyise n'abafuutu bigere. Enjogera gy'ayogera ng'eri political, si ya pain, ng'eri political, ng'era bampuga bye batuvuma. Naye bwe yatuvumye muganda wa Ssegirinya, era nziramu kikubuuza, wali ludda wa? Obusungu buno bw'otulinako lwaki tobulina ku Museveni eyasse muganda bwo? Konna kajja kagegedde ng'ekikere ekiri mu nsonga. Bafuutu bigere, bafuutu bigere azze wano ne bakola effujjo, bafuutu bigere. Ne muganda wo nno yabadde fuutu bigere. Mukwano, bwe tubeera bafuutu bigere, ne muganda wo fuutu bigere. Kale mu obufumbo kasooka ne kafumbirwa omusajja eyo mu kitunzi, nakanoonyerezzaako ako akawala bakayita Namaganda Viola. Kasooka ne kafumbirwa eyo omusajja mu kitunzi, ne kaddukayo ne kaweereza emmere, era ennaku zino kaweereza mmere awo erubaga restaurant bagiyita African Restaurant, simanyi oba ogimanyi, ebeera erubaga. Kati ko kalowoozeza nti ku mufu kagenda kuva mu kuweereza emmere. Ko kalowoozezza nti kakubye jjada, kagenda kukozesa omukisa guno okulekeraawo okukola ki, okuweereza emmere. Kalina empisa mbi, kalina ne munne waako gwe kagobyako awo nga kamwagalidde omusajja. Kafumbirwa wano, kafumbirwa wali, n'essaawa eno katudde wa nnyina waako awo erubaga we kabeera mu bufumbo bwakalema. Kalina omumwa, omumwa gwako gusabukasabuka nnyo, ate nga kaalimu n'okugulu obwenzi. Omusajja yakakwata n'omusajja omulala maka ge n'akagoba ne kadda ewa nnyina. Kali ku lujja katudde awo. That's why mbuusabuusa oba kaganda ka Seggirinya, kuba maama wa Seggirinya si yakazaala. Mbuusabuusa oba kaganda ka Seggirinya. Kakati kazze ne kalaba nga waliwo omulyo oba nga waliwo akaseera ak'okukozesa omugenzi gw'okwejja mu bwavu. Tosobola kukozesa mugenzi kwejja mu bwavu. Ngeri emu yokka gy'osobola okukozesa omugenzi okwejja mu bwavu mu kuziika, kufunamu mikwano mirungi. Naye ggwe bw'olowooza nti ssente z'amabugo zigenda sobola okukutandikirawo, tonninnyire wuwo. Ssente z'amabugo n'ebuba obukadde 100 buba bwakuliibwa, tebuzimba. Nkiddamu era, temubeera ngaeyo mu kuziika ggwe n'ofuna amabugo mangi, banno n'ogakukulira ne batuka okunywa obuugi obutaliimu sukaali, ng'abaziisi bamaze okwamuka, n'ogaana okubagulira obuugi obulimu amata, n'ogaana okubagulira sukaali bateeke mu buugi, nga ggolooza mbu zino ssente zo ogenda zitandikamu ebyamakulu. Ssente z'amabugo tezikola bizinensi. Ssente z'amabugo zibeera za kulya. Kawala ggwe okumanya nga nakwetoolodde n'ennamba ye y'essimu nagifunye. Kano akawala kali ku nnamba y'essimu 0706 24 96 11, 0706 24 96 11. Bakayita Namaganda Vayola. Kakati mwana muwala Namaganda Vayola, wabadde ozannye bulungi nnyo ebyobufuzi byo, naye kasita wataddemu fuutu bigere, eyo code y'abatukyawa so si code yaabo betwanyiizizza. Era obwo obusungu bw'otukuteekako okutuvuma, okutulaga nti twalwanidde omulambo, omulambo gwabadde waabwe waago. Ewaabadde entaana weewaabadde omulambo, ate ovunaana ffe abaganye okujja omulambo ku ntaana yaagwo. Wabula okkiririze mu bali ababadde baawudde omulambo ewali entaana yaagwo. Ebiseera bingi nnyo gavumenti tujje tugisaba ebisaawe. Ne mu kuziika maama Mole Mugisha, gavumenti yatumma ekisaawe. Leero lwe tutagisabye kisaawe, lwaki etuwadde ekisaawe? Mwabadde mwagala tukuba bbomu. Bisaawe bimeka gavumenti ya Museveni bye yakatumma nga ne ku maama Mole Mugisha, Jole Mugisha mu Western Uganda bagaano tuwa ekisaawe? Ne jjajja Nuupu. Yes, ne ku jjajja Nuupu baagaana okutuwa ekisaawe. Leero ki ekyababagudde okutuwa ekisaawe? Era ffe twalyesize tutya ekisaawe kye baatuwadde nti tekiriimu mawano? Era ekigendererwa kyakyo kyabadde ki? Mbwa nti wano wafunda balipootinze abafiiriddewo bameka mu bufunda bwawo? Mubamisizza muganda waffe state funeral. State yabadde egenda kumuwa state funeral. Nedda, state funeral ne wali yabadde esobola okutuulawo. Lwaki gwe state funeral wabadde ogiteeka eri? Olw'okuba oyagala okuyisaawo embalirira. Era gwe wategese ngaani? Gwe nga Mpuuga wategese ngaani? Gwe nga gwe Mpuuga, Mpuuga musiru, mu nsonyiwa okukibagamba oba okukimuyita. Mpuuga musajja musiru, ate nga nali ndowooza mugezi. Era yensonga lwaki muvumya obusiru, kubanga nze nali ndowooza nti mugezi. Mpuuga, olwedde otuuse wali nga waliwo abategeseewo, ate yo gavumenti ekugamba ggwe tegeka wali. Tewakirabye nti baagala tulwane ku ffe waveeko aswadde? Wakibazeemu nti yeggwe ayinza okuvaawo ng'aswadde? Mmwe mwesudde, mwe abeeyita abakulembeze abava mu Buganda, ye mmwe mwesudde era ye mmwe mwesaanyizaawo. Ate ye Museveni alina enkola, oluusi ateekawo olutalo n'agamba mwette, awangula ajja avuganye nange. Ng'abaawudde mwette awangula ajja avuganye nange. Kyova olaba ye Mpuuga yabadde konko sure nti yagenda okutegeka kubanga gavumenti yamusuubiza maani power. Genda obakyankalanye, gwe genda okyankalanye omulambo genda kugukuwa. Era nga Mpuuga yeetegese okugamba muntegeera mmwe kiri kye yayogera ku ddwaliro omumanyi gwe akuwaliriza amalinnya bw'oneguka annanfuusi olwammwe lwe luulwo otonnakaddiya luyigiriza nnyo nnyo namanyako ddi nti nfuna embale mu maaso nze yeekolera itongo okuggyako ng'olina k'obuuza akasikattidde tukavuge mu ddakiika kkumi ezisigadde. Sebo jeno tweyanza tweyanzeege akaseera kano era neneebaza mwenna abatugobera banna Flashlight Online Television, mwebale okusubscribinga awamu n'okusharinga information etuuke ku abo bekikwatako basobole okukimanya nti nno bye bakola byonna amaaso maggule, tubalaba ate tuli mu byetegereza. Jeno kantu kano katono nnyo. Omusango gw'omugenzi Honorable Seggirinya Muhammad, omanyi it is kitwala ebbanga munnamawulire okukola ka analysis nga kinoomu naawe n'okikolako research. Nze natuddeko nzekka mu ntebe wano ne ŋŋamba bwe nti nti Seggirinya, yes, pulani g'okumutta, yes, yattibwa, naye obadde okimanyi oba kyetuyita conduit oba kyetuyita nti obujulizi kugamba nti nga Segirinya mujulizi wa state okukakasa ebyaddala bakola kino nakino nakino, naye nga ne witness omulala, neŋŋamba witness ono okumutaasa balina okuggyawo ono victim. Witness ono, witness gw'oyogerako gwe bayita Alan Sewanyana. Witness gwe bayita Alan Sewanyana. Alan Sewanyana si witness, wabula y'omu ku bavunaanwa. Naye Alan Sewanyana teyali muvunaanwa. Alan Sewanyana yali awerekedde ku muvunaanwa kusiigira nsi kifaananyi nti Seggirinya tebamukutte biri personal. Y'ensonga lwaki gwe baalondayo okumuvunaana naye ate teyali close to him, teyali mukwano gwe. Otegeera? Kakati tugenda kulaba oba omusango guno gugenda kuddamu okuwulirwa oba gugenda kusirisibwa. Naye nga nze kyemmanyi, Alan Sewanyana Museveni talina kyamwagaza, era Alan Sewanyana ku bavunaanibwa taliiko, wabula Alan Sewanyana yali awerekedde ku musibe, era y'ensonga lwaki yalwaliranga mu kkomera nga bwe baagaana, naye bukyavayo teyaddamu kulwala. Yali alwalirako Seggirinya. Sigambye nti ye yali akimanyiiko, wadde ng'era kikyasoboka okuba, naye sigambye nti yali akimanyiiko. Ne bayinza okukuteeka mu musango gw'otalinaako idea, naye ng'ate ggwe toli muvunaanibwa, wabula ng'owerekeddeko kwavunaanibwa. Oba ntegerekese bulungi? Era Seggirinya bwe yalwalanga noono ng'alwala okulaga ensi nti ffenna batutulugunya. Kati ate Seggirinya yafudde, ate ye teyafudde. Sigambye nti njagala afe, okitegeera muganda wange? Sigambye nti njagala afe, naye ng'ekituufu kiri nti talwalangako ye. Kati eyatulugunyizibwa mu kkomera n'eyakolebwako bye yakolebwako mu kkomera, kitegeeza ye yali target. Ono baamuteekawo nga kanyoobwa. Kyesimanyi oba yategeera oba teyategeera, ne kyemmanyi teyakitegeerako. Baamuteekayo nga kanyoobwa. Ye sijja mmuteekako kintu kinene nti oba yakikola ki ekitegeerako, naye nga teyali ye target, yali awerekeddeko ku musibe omutuufu gwe bayita Muhammad Seggirinya. Era katulinde omusango guddemu okuwulirwa, lwakuba ekyanneewunyisizza oba nejjo nakyogeddeko, ye mutujju ng'omusango gukyawulirwa ate okumuwa state funeral. Omutujju mu kitundu ate mwe yatujja abantu, mwe yatemulira abantu ab'enjawulo. Apaana. Akasemberayo ddala olunaku olwaleero, omanyi nga bwe twebuuza omusango guno gukyawulirwa oba gwafudde oba gwakomyawo, naye mu bimpimpi omanyi tugamba bwe tuti nti omuyambi wa Honorable Ssegirinya, ekigambibwa nti yamuyambangako buli kimu, kola kino, nkole kino, advise wano, kola bwoti, kola bwoti, ng'avunaanibwa okuba nti yatematema abantu ebijambiya e Masaka. Ate omuyambi we mwennyini gwe bawanzeeko eddusu ate yesimbeko okuba member of parliament e Kawempe, tagenda kufuuka kuba yali amuyambako okusitula ebijambiya, yali muyambi. Kubanga n'ebyagwirawo Ssegirinya yalinga mu Netherlands. Omuyambangako mu buli kintu, nawe ebijambiya obirimu, sooka ogendemu kaduukulu kuba nti wali muyambiwe. Singa Mpuuga ne gundi ne Alien Skin, omuwa 500, omuwa akasimu, bonna babbi. Kakati ono omuyambi woono tebagambe waaye. Kakati by ruling omusango guno nga bw'oyambangako Ssegirinya okumusulako ensawo mu ofiisi, mu advising, wandika wano, jangu mu kaduukulu, kuba bagamba mbulira gw'oyita naye nkubulira empisa ze. Kasita anaatambula nabo. Feather flock together. Kasita anaatambula nabo. Unmute. Kasita anaatambula nabo obulungi, kasita anaatambula nabo obulungi. Naye era tekijjaawo nti bakimanyi nti oli musota gwe baakubako, era tebajja kukuleka. Oba nga ggwe muyambi wa Ssegirinya, ng'ebijambiya byagwawo nga Ssegirinya ali Netherlands, kati nga ggwe gwagenda okudda mu bigere bya Ssegirinya, kalabaaye biwanvumu, baba bagenda kukukozesa ne by'otalina kukola. Mpozi ate n'ekirala, eggwanga tuleme ddiwewula nnyo. Simanyi yaleeta nkola eyo, kubanga nze ndaba enkola eno eri mu kulima kkubo lya Muhoozi project. Susan Namaganda we yafa muleete muganda we, Olanya we yafa bambi omwana we, simanyi ono owa UPC bwe yafa bambi muwala we, simanyi owaki bw'afa bambi muwala we. Kaakati ate ne Museveni mumuwadde ensonga lwaki bw'afa mutabani we y'alina okufuga. Tuggyewo oyo politics mbu oli bw'afa ekyo ekifo tekirina vuganyizibwako, kirina leetebwa wa luganda oba abooluganda gwe basiimye. Ekifo kyonna akyetaaga olina okubeera qualified ku kyo, era ng'obuulidde n'abalonzi kikyogenda okubakolera, si kujjanga na katambaala kalimu loobo oba katambaala akalimu obutungulu ojjookaaba emiranga mingi nnyo. Ssegirinya yatuluma nnyo, Susan Namaganda gundi yatuluma nnyo, Olanya yatuluma nnyo, tumuwe. Era bwe mujjukira National Unity Platform bwe yasimbawo omuntu ewaali ng'Olanya, baavayo ne bagamba nti tebalina kisa, omwana yakafiirwa taata we, olaba ne NRM temuvuganyizzaako. Kakati mmwe temutegeera kimala abayogera muti nti awo oba ocontributinga ku Muhoozi project, kubanga mmwe Museveni eno ku bwemupi bwammwe abaleka, ku bwakansala bwammwe abaleka, buli afa muleeta wa luganda, to the extent omugenzi Winnie Makumbi bwe yafa, omwami we gwe bayitanga Henry Makumbi naye n'ajjayo empapula, wadde Sematimba Petero yamuwangula, nanga nze kuvuganya nti politics mmwe mumuwewudde era mmwe mumufudde ow'ensikirano, kubanga buli afeeye wammwe temwagala na kukola kamyufu. Bw'aba abadde ne muganda we, tuwe ono kaadi, bw'aba abadde ne mukyala we, tuwe ono kaadi. Makumbi afudde, kaadi tugiwe omwana we mu bufunze, omugaati gusigale mu nnyumba. Kakati politics mumufudde atakyali wa buweereza, politics mumufudde ow'okulyamu obuli, ensonga lwaki mwagala omugaati ogwo gusigale mu nnyumba. Kyokka ng'ate politics ow'ekikula ng'ekyo ayina obulabe buli bumu, awa Museveni beetu, naye bw'afiira mu ntebe okugamba nti omwana waakole ki atuule. Weewaawo mmwe abammwe babadde balondeddwa bulondebwa, naye wakati mu kulondebwa obulondebwa Balondeddwa ku ballot paper naye tebaali qualified oba okusengejjebwa okulaga manifesto yaabwe eri ekibiina n'eri abalonzi baabwe. Mwakwata bukwasi kaadi nga mugibakasukira nti owaaye nga kitalo. Susan Namaganda atulumye nnyo, Yakobo Olanya atulumye nnyo, simanyi ani atulumye nnyo. Kati ne weesanga ng'eggwanga ligwira ddala mu ntata, kubanga ne bw'obuuza Olanya gye yali akiikirira nti bwe yali abakiikirira ono omwana bw'abakiikirira, bajja kukugamba nedda. Ne bw'obuuza aba Suzani Namaganda nti Veronica Nannyondo abakiikirira nga Suzani Namaganda bwe yabakiikiriranga nti nedda. Olaba ekitone ky'okuyimba obuyimbi kye batasikira aheebwa aheebwa. Olaba n'ekitone ky'okuyimba tebakisikira, abaana ba Basudde. Waazi eri open gundi, I sorry, space eri open, waliwo waazi ekola ki? Naye gwe beebuze lwaki bukyafa bagezezzaako bangi okuyimba baalemererwa. Ekitone tebakisikira, n'obuweereza tebabukola ki, tebabusikira. Kintu kimu ky'oyinza okusikira ku mugaggawo bya bugagga bye, bizinensi ye kyokka. Ate era ndaba abamu olumala okufa nga bidobonkana, ng'oggyeeko abatono ennyo bamulwana, ate era bwe byatambulanga si we bitambula. Ebyo by'oyinako obwannannyini okusikira, si position mutuuke nogga nti aa anti famire ya gundi ewanzeeko gundi eddusu, eba emuwanzeeko ng'emwagaliza oba ng'eragira. Era gy'osaba kaadi ate tulaba osindikayo abavumayo. Bano bakugamba bavume ate ne bakugamba basabe kaadi. Kati ekituufu baagala ki? Akutuma nti tuvume, naye yatonzeewo omukago ogusobola okuyiggira omwana ono akalulu, naye akusindika mu National Unity Platform. Gwe weebuuze ekigendererwa kye kibeera ki? Aba famire, njagala mubeere bantu bakulu, njagala mulowooze okusukkako ku bwe mutegeera, era njagala bye muba mufulumya bye biba bibeera ebitono okusinga ku bye mulowooza, era saagala mwogere bingi nnyo okusinga ku bye mulowooza, kubanga bw'ofulumya by'otalowoozezza otera okutomera. Wabula oyo ayogera ekitono n'alowooza kinene, kitegeeza kino ekitono kyafulumizza kye kiba kimaze okusengejjebwa. Osaba National Unity Platform kaadi y'omwana, ate nga wano waliwo abaana bo abali mu kuyita aba National Unity Platform nti bakadingo, then ekigendererwa kyammwe kibeera ki? Yenze yeekolera Itongwa, munzikirize empumulire wano olunaku olwaleero, tulisisinkana olundi. Alhamdulillah, mwebala okubeerawo mu bungi. Ya mbasiibudde, nze ŋŋenze. Musiibe bulungi banna Flashlight abali ku jena yekola Itongwa, nammwe musiibe bulungi, tusinkane enkya.